Kale, mbalam siza, mwebale kutuko veda. Banafe, abantu mukaga, abakwati wake ensonga, citizens of East Africa. Mumawanga genja ulokuli Tanzania, Uganda, ne Kenya. Bavudeyo, ne bateka teka, okulopa, okudamu okulopa, omusango gwakalulu. Mujukira omusango gw'olopa bwani gwe yali yalopa. Ajuzi mukoti ya Supreme Court kwa wana nebajayo kati ate kuzeo mukoti kuto omusango guno kuzeo okulopebwa banafe okuli Dr. Zedrilina Zedriga ono ye mukyala vice president wa NUP era nga activist ono avudyo negatibwako abalo okuli Arthur LaRock Andrew Karamaji bano bana Uganda Deus Valentin Rweyamau ono Mtanzania, George Githongo ni Abubakar Zain. Bano, bebavudeyo ni vegeta kutimu ya watu mkaga. Bagende bawakanyi akalulu kano, kibaga mambutekali kalulu, kwali kutiovola, dembe ya watu, omwali mjudoku wamba, mnakati kuchagenda maso, omwali mjudoku wa watu masasi, omwali mjudoku, okutiovole dembe ya watu, mkulonda, okwali kwetuwe sao. Bana bakulu, baga matibaga gala koti ya East African Court egene maso n'okulangirira akalulu ka Uganda nchitekari yo akubanga akalulu ka Uganda kali ketobe semu emivuyo ejawulikala nefujo eliyawulichika chinono abwe chitoko chiri soka tulinde kubanga okwasoka Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu ne timu ye bebakulopa mu Supreme Court nebakizula nga mazima gali tegali agaku amazima tegali bo ndibasala obusango nebakujja mu koti nebyali mwabimanya kati vice president wa Bobi Wine n'abantu abala mukaga begatiddwa ko wamu begasse wamu balope bagenda kulopa of course balopye electoral commission n'ebisigadde n'eggwanga jeno nti okulonda kwali kwetobeseemu ebivuyo abakuteekateeka baagala kooti eya East African Court esazeemu okulondebwa kwa president yoli wa Museveni bino ne babikoze genda kuzumeza ebintu ziri 29 ng'ebula ennaku nga amakumi ana mu nnya okusobola okubanga tutuuka kulayira k'omukulembeze w'eggwanga anaakikwatamu okuva 2021 okutuuka 2026 bwe kityo bwe kiri kakati nno ensonga aweziyimiridde ezaabo kati leeta aniko tugulira oba East African Court egenda kuwoza etya biki ebinaavaamu banaasolomalako nago nze wasoma nono.